Tata nze William Swata ndeeta omutwalo guno otagano nga nsaba omuwala wo Doreen Nasamba abe mukyalo wange. Reverb. Kabuzo bambi mwatu mazaka sera ngakukume giramani ntakadde mwatu kaja sinkane munkuze ubuze mwakabuzo ubero tyana ikwe wemasiriwo kuwawerwa ko kachai nebasao sukai bebera bira kajiko Kabaka tono tono, ako keka kukunye.